Alhamdulillah nebaza Allah ampangazizza ko mu buwarabu emyaka emirungi gibadde musanvu. Abasajja bano abawarabu nze mbayizzeeko ebintu bingi. Kyovaolaba omwana atambuddeko n'agenda n'akolerako mu buwarabu, kkiriza oba ganna basajjamwe munaaba temweterezezza bakadama temugenda bawasa. Nze mbabuulidde mwiseko ng'abasajja abawarabu mugambe nnono mwazivaako mutambulira ku mateeka g'obusiraamu, lwaki temweyisanga obusiraamu bwe bulagira? Mukyalawo bwewawasa omukulu akyali bubi, akyali mu mbeera embi, tatunuulikikako wabula olulunkana kugenda kuleeta haki ey'okubiri. Mpanga aliridde mu buwarabu naye omusajja omuwarabu omusanga alina abakazi be babiri, naye abakazi babiri buli mukazi alina amaka ge. Alina asikaali akuuma ku geeti, alina driver amuvuga, alina driver avuga abaana be. Naye ffe wano e Uganda osanga omusajja yakupangisiza eka gy'asa omuzigo gwa 25,000, otambuza ebigere ng'ente, tolina mulimu okumaza akamenza, lwayagadde n'akuwa, lwatayagadde n'atakuwa. Abaana bo basomera ku masomero ga layisi, naye ng'ekimulimu bongwa kugamba amagundi njagala kuleeta haki ey'okubiri. Basajjamwe mutujoze era mmwe abatuleetedde okubeera nga tuwangalira mu bulamu bwe tuwangaliramu, okugeza ng'okubonaabonera mu buwangangafu. Wallahi basajjamwe mmwe sababu nze mbabuulidde, mutulugunyiza abaana b'abandi ne mubenyiya obufumbo, ne mubatamya obufumbo. Masha Allah, nze nali mmanyi n'abasajja abasomye ku ddiini oboolyawo bwe baakopako ku mpisa. Mmanyi abawarabu si be balina empisa ennyo, naye ate balina ebintu bingi nnyo nga wabikoopye n'obiteeka mu makaago mubeeramu essanyu. Abasajja bawano balina engombo egamba nti ino omugundi omukazi talina kwogera mu maka, mu buwarabu omukazi yenna nnyini waka. Kyovaolaba obufumbo bubalemye, mujja kuwasa haki muzima era yo mu dduniya muno, naye temugenda kufuna bakazi bagenda babatebenkeza kubanga temusobodde kuwa bakazi eddembe lyabwe ery'omu maka. Fa bakazi tuli bambejja, omumbejja womuyingiza mu lubiri yafuga. Mukoma kukyogera nti abakazi abasiraamu Katonda yabawa obumbejja. Lwaki n'obwo obumbejja Katonda bwe yatuwa, lwaki ate otubeera mu maka gamwe mutuyisanga abazaana? Lwaki? No, we are not happy. Basajja mmwe ndayira leyantonda, abakazi bano be mulaba ffe tugenda bayimiriza mu bbaliro, kabeere sheikhe kabeerani, tugenda bayimiriza mu bbaliro. Ate bwe muba temwegendereza mugenda kuyingira omuliro olw'ebitonde ebikazi bye muwasa ne muteeka mu maka gammwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Gwe ali ku mukutu guno gw'olaba si mulala ye Haji Sulaimani Kivumbi, omusomi w'eddwa. Haji Sulaimani Kivumbi nkola ku bizibu by'abantu eby'enjawulo omuli ebizibu ebya bizinensi, endwadde eziganya okuwonesa tegeerekeka, abantu abaalogebwa abatalina mikisa mu bulamu bwabwe. Bw'oba ng'ontuukiridde Haji Kivumbi, nsobola okusomera eddwa n'obeera ng'ova mu mbeera embi. Haji Kivumbi, w'oyagadde okubeera ng'onsinkana ojja kuyita ku nnamba yange ya Airtel 0752 2 6 7 0752 2 6 7. Obudde bwonna ebeerako ate nga ne ku WhatsApp kweri.